Neenyumiriza nnyo mu muwala wange. Wadde nga munamateeka atawummula, era afunayo akadde najja n'atukyalirako mu kyalo, era obuyambi bwe kwe kubaawo kwaffe. Emyaka 20 emabega nakola okusalawo okutuufu nga nsinziira ku balirwana n'ab'eŋŋanda zaffe nga bampabula mu ky'okukola. Nakizuula nti abaana bamuzibe n'abateesobola nga tebaweereddwa mukisa gwa kusoma be basinga obwavu. Abo abasomye bakula balungi ate ne baba ba mugaso nnyo okusinga abalala. Olwaleero yeyimirizawo yekka ate wa mugaso nnyo. Kola okusalawo okulungi, fa ku mwana wo aliko obulemu ate musindike mu ssomero. Ddamu eri USDC okumanya ebisingawo n'okufuna empeereza ennungi mu bitundu byammwe. Nyiga ennamba noti 7 noti 3 4 1 7 noti 4 4 oba nyiga ku nnamba noti 7 8 2 5 4 9 1 2 8.